Spice Diana era yazemu na Mega Rema namakula tukwaniriza natera ku mukitugwa fye omuganzo gobanyikidwa nga Uganda mukamuli amanya nido Wampita Ntambi Chimso Rich Boy Maxudi Junior wale kubanti wekomira wano ne tutambula fenna subscribe gwatanaba ate nawe ya subscribing akugamba nti big up on yourself yadenga Rema yagezako kuba nti afutyanka Spice Diana mu bintu ebisinga obungi. Spice Diana tekyamuletera kuba nti awanika n'okuba nti yeyongerayo n'emirimu gye era nga Katonda always mulungi. Spice buli kaseera ayongera ku progressinga yadenga ne Rema takola bubi naye nga Spice mukama amuguliddewo era nga bwe tugenda mu kisaawe ky'okuyimba mu Uganda sawa zino tewali asinga Spice Diana kuba nti ya training era nga wetwogerera y'omu ku bayimbi abakyala abakyasiza okuba nti bamanyi mu ggwanga n'okuba nti basasulwa ssente nnyingi n'okuba nti batraininga mu Uganda si mu bakadde si mu bato. Spice Diana ali mukola bulungi wetwogerera Spice Diana y'omu ku bayimbi buli muntu gwayagala okubeera nti bookinga more especially ba promoters sono lwecho Spice Diana tali mukola bubi yadenga Spice ne Rema balina obutakanya era nga kino kikulaga nti ne Rema tiyasobola kuba nti ayita Spice Diana ku mbaga ye eyaliwo last year nga bagamba mbu Spice Diana y'omu kubali basigula kenzo era nga olutalo lwa Rema ne Spice lubaddewo but silently Rema y'omu Rema abamu ku bakyala batayagala mu Uganda kuliko Spice Diana ne Lydia Jasmine. Kirano tekyagana kuba nti mwana muwala amanyikiddwa nga Spice Diana agenda mu maaso n'okuba nti akola emirimu gye ng'omuntu era nga Spice asigala atambuza ekirongo eky'okuyimba. Now recently twabadde mu Zina Awards 2020 we twalabidde category ng'omukyala mukulu amanyikiddwa nga Rema namakula aboolekedda oba ayolesa obwenyi ne Spice Diana mu best female artist of the year. Yoga bano babadde betwala ku social media mu bintu by'okuyima n'okuba nti tusalawo tulaba ani mukyala asinze okuyimba 2020. Yoga nga Spice Diana talese Rema waggulu ate nno Spice Diana teyawangudde Rema yekka wabula yawangudde Shiba Sini n'abasigaddewo nti Spice Diana ye best female artist of the year 2020. Kino kikulaga nti Spice ne byakola abitegera. Spice y'omu ku bayimbi abajja nga bali underrated n'okuba nti bwajja nga bu underdog abasinga bamwogera nga olwakalobozi ke basoundinga nga abaana bato tasobola kuba nti awangaala ayinza asoundinga nga fiye naye nga ate Spice jakoma okubeera mu field jakoma okuba nti progressinga n'okuba nti akola ebintu eby'amaanyi ennyo oluvannyuma okuba nti yafuna management empya okuva mu erigi yali alimu eya Jonix Promotion n'afuna manager Roger ebintu bya Spice byasigala nga bikyuka mpulapula n'okuba nti yatandika okuba nti amenya records ye mukyala eyateekeka ekivulu ku Freedom City mu butoobwe n'akikuba n'aleka nga buli omu asasamadde last year n'akiddamu era n'akikola Spice Diana ku bayimbi ab'ettabu etwogerere Kampala era nga tosobola kuba nti omukomparinga n'abayimbi balala okujjako abo abagezaako. Spice Diana female artist of the year 2020 Zina Awards. Rema namakula bamukubidde wansi bamukubidde ddala bamukubidde waggulu nnyo era nga kati Rema talina kyagamba Spice Diana. Abantu n'abasinga balowooza mbu talenti kweyimirira buli mu kimu wabula waliwo time lwetu kanga hard work esobola okubitinga talent. Kino tukirabidde ku Spice Diana nti yadde tali much that talented naye nga okola kwe ennyo kumufudde ow'ettabu era kumutese mu bifo ebyo kumwanjo bw'onoonya abayimbi abakyasiza okuba nga batambula n'okuba nti batraining e Uganda abakabi Spice Diana tosobola kumubuusa bayimbi bataano era nga bw'obanga ogenda kubukinga abayimbi abasobola okuyimbira ne bakolera ssente mu Uganda Spice Diana amazima ga Katonda mugulu tosobola kumubuusa maaso. Spice mulimu ssente z'abantu nnyingi ka baby Spice ka Spice bwe katyo kekamu ku buyimbi oba ku bayimbi abakyasiza okubeera nga batabu mu Uganda. Spice
teyalese Rema Namakula waggulu mbu yali mujjawe mbu ebyo sibimanyi kyovula bantandeko mbu bino nebirala byebolina mu episodes zaffe eziddako sigadde entambi kimso follow us on Facebook Uganda Mukamoli ate olwadde bokuma nti subscribe ngani wano gwatanaba ate gwe ya subscribe ngamba big up on yourself follow me on Twitter Jimso 16 bye bye.